abwewe mkubana ba walaba nyilivo kuchila malaika. Okuva mitunu vya kwange byanjalo nga bagenda okuvuga empaka za nalungi w'obulambuzi oba Miss Tourism 2023 bano basose kweyanjulira okuva mitunu gye bawangula okubadde Buganda, Ankole, Karamoja, Bugiso, Bunyoro n'ebitundu ebirala. Wala bulibodi ya baita unga bulimuwa masa agateze. Nganala mba mina manguta. Urobula kafuwa bada pa wala bano. Bebaliko. Aba mkwa vujiliziwe mpaka zongwa kaguna bathiri wezi property consultancy. Nga bakugu mkutunda muno kuguletaka wategeza ngeba sazeo kweta bamuteka tekeno. Erango mwanguza kufune chapa chetaka. 45 ku 10. We deal in land, sell and buy. Then we also do land documentation, land surveying, and then farm management. So if you are there out and you need any assistance from us, kindly you can check on the screen, you can get our numbers there. So Miss Tourism 2023, just know yourself, you are a landlord. Thank you. Jeremy Seyara, manager of company, you know. Agamba nti basaze okuvujjirira empaka z'omwaka guno okusobola okusitula bavubuka nabo babeereko ba landlord ku myaka emito. Beﬁtting property consultants tuzere sponsoringa Miss Tourism Uganda nga twagala omuvubuka abe n'ekitundutundu ku Uganda kyetutegeeza ly'ettaka. Tutunda byapa byokka, tukola services endala nga farm management, tukola land documentation. Tusetolinga disputes zizo lezi di kutaka. Shamimu Nabadanga yaliko nalulunji wabi obulambuzi wano mu Buganda. Mumaka 2018 nyonyo debimu ebitunuulibwa. Ngabala ndo ya nabila nalulunji wabi obulambuzi. Miss Tourism basically teli kubulunji buka. Because when people hear about pageants, neba wilanti wabwala bagenze pageant ya Miss Tourism. Neba yoza anti, in most cases abantu bagamba anti, it's beauty with brains. Naye tekiri kubulunji. Boka. However, amagezi gakwe emira naye atira nago sinyo. Wabula, Miss Tourism etumbula byabulambuzi mu Uganda yonna. Nabade yatubuliddeko obulenzi bwanalulungi bw'ebyobulambuzi eri eggwanga. Miss Tourism etumbula byabulambuzi mu Uganda yonna. Etumbula byabulambuzi. At the same time, Miss Tourism empowers the girls. Ntogenda kulaba omuwala nga aliyo nga tasobola kwogera. Miss Tourism helps out in in capacity building, public speaking. But Miss Tourism ebeerawo neyamba abaana banino ne bayiga engeri gye boogera mu bantu ne bayiga bute we balina okweyisa empisa ezaffe eza bulijjo naddala abaana abava mu Buganda nzijeevo. Haruna Luwangula, Delta TV, amasukkulumu.